Basebo ne banyamuzi ndi wa buwangwa na nono ndi msajja Uganda. Teka wo interprinter. Afunule. Amasinzo tigaji kwa komi solo kubanga. Kipima nidwe kibikola makoba. Kibikola makoba. Na ye basebo ne banyamu kakati bwe muta anisokuweza. Kati ya abasirikale bali mchalo batava. Masaka. Chabwe. Njagala nkubulira obuwangwa ne nono. Njagala otunulire etteeka lyaba. Abafuga ebisolo babayita batya? Ababifuga ababikuuma ababirabirira ekitongole ekirabirira ebisolo. Etteeka lya Wildlife lyogera ku mayembe g'embogo. Lyogera ku malima g'embogo. Era bwe bakwata n'ekintu kyonna bakusiba.